Weewaawo, yenze omulangira Jjuuko mu Nnabuddu. Mwenna abayita mu mbeera enzibu, mwenna ababonaabona olw'amaanyi amasuffu amayitirivu, abakaaba olw'egyo emisango gye mwasanga obusanzi, bassaalumanya ne bannaalumanya, abasinda ennaku, abasula nga mutunula, abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Mu linnya lya bajjajjaffe, mu linnya ly'ensi, mu linnya ly'ensozi, mu linnya ly'ennyanja, mu linnya lya lubaale yava ebweru w'Obuganda, mu linnya ly'emisambwa gya Buganda. Essaala eno ebeere ey'okuwaayo emyoyo gyaffe. Essaala eno ebeere ey'okweddaabiriza, ebeere ey'obweyimirize, ebeere ey'okukakkanya obusungu, ey'okukakkanya endwadde, ebeere ey'ekisonyiwo. Essaala eno ebeere ey'ekisa. Gwe wenna Kabaka ng'akuluma, gwe wenna ng'osinda lwa Kabaka, si gwe wayagala. Era tokeranga kwonkya kuyita Kabaka akulume, wabula wasanga busanzi bbanja, wasangawo obujeemu, ate oluusi ne bakukisa n'ojja weekanga ng'olina ebbanja naye nga okuze tolimanyi. Gwe nayita mu mbeera embi sikwagalako, kyekindeese Kabaka akuluma, endwadde zikuluma, olwota ebirooto eby'entiisa, olwota by'otategeera. Mu linnya ly'obujjajjaffe kankweyimirire, Omulangira Jjuuko, mu ddoboozi eryange lyennyini, mu ddoboozi ery'obujjajjange, mu maanyi ag'ensi, mu maanyi ag'ensozi, mu maanyi ag'embiri, mu maanyi ag'obukiro, mu bwa bajjajjaffe, mu bwa kyetonde Katonda Guluddene, mu bwa kitaffe Ssewamala, mu bwa Kabaka Ndawula, mu bwa Kabaka Bulamu, mwe ŋŋenda okusinziira okukoowoola ennyingo ya Kabaka Bulamu tufune enjawulo. Nkusaba oteeke ekyenyi wansi, osiriikirire nga tolina ky'onyega, nga tolina ky'oddamu, wabula oweeyo omwoyo gwo, wabula obeere nti olina gwe weegayirira era nga waliwo akwegayiririrako. Ŋŋenda kwegayirirako mu maanyi mwe ntudde. Waayo omwoyo gwo obeere nti waliwo akwegayirirako, nga tonyeze kigambo kyonna, n'essaala ekwata ku nze ne jjajjaawo. Abateesa tebayomba, naye teeka ekyenyi wansi mu budde buno, teeka ekyenyi wansi mu budde buno, teeka ekyenyi wansi mu budde buno, tusabe. Embeera egenda kudda mu nteeko, embeera egenda kutereera, alina ebyesibye bigenda kusumululwa, alina ebikutte bigenda kuta, alina wamuluma wagenda kuwona. Jjajja bw'abanga akulumisa omutwe agenda kusimbula. Teeka ekyenyi wansi tusabe. Bazzukulu mmwe abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, naddala bazzukulu mmwe abatalina mwasirizi, abali ku mawanga, abali kuno yadde yaddeko, kubasobola okutambulako n'agendako ku musawo wali egindi. Naye abaana bali ku byeyo temulina kyakkola, naye ng'ate mulumizibwa, mubonaabona. Baana mmwe, wonna w'oli ng'obeerawo wekka, wonna w'oli nga mubeerawo bangi, mbasaba muweeyo omutima
eri essaala eno emberedde mu nteeko. Nkakasa nti jjajjaawo agenda kukakkanya obusungu weewaawo. Kuba abaana abalongo, abalongo ab'ensi, abalongo abazaali, abalongo abatonde, abalongo ab'ekikaakyo, abalongo ab'obukojjaabo, abalongo b'obukojja bwa kitaawo, abalongo ab'obukojja obwa nnyoko, bonna tubakoowodde. Ab'ensozi n'ennyanja, abaana abalongo mwenna, kye musumuludde mpa wa kisiba, kye musibye mpa wa kisumulula. Abalongo mwenna babumbe, ab'omu njazi, ab'emigga, ab'omu miti emiwanvu, abalongo ab'oku nzizi, abalongo ab'oku nsaalu, mu nsaalu, mwenna tubakoowodde. Abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, abaana abalongo abatambulira mu byewalula, mu nsolo enkambwe, mu biwuka ne mu binyonyi ebiwulukira mu bbanga, mwenna mbakoowoola. Nga nsinziira mu maanyi mwe ntudde ag'ensozi, ag'ennyanja, olukalu n'olubisi, balongo battu, musumulule muzzukulu wammwe ono, muzzukulu gwe okuva olwaleero mu ddoboozi mwe ntudde, ofune ekisa okuva mu bujjajjaabwo. Nkoowoola, ayi taata, Kabaka bulamu, omusaasizi, nannyinimu, Sseggwanga, Musota, Cuucu, Kamunye, Magulu nnyondo, Nnyanja temanyiirwa, nannyini ttaka, Ssebufu bwangu, Ssebunnya, Mukama wange, ayi taata Kabaka bulamu, saasira omwana wo ono. Omwana wo ono abonaabona okuva obuto, akaaba okuva obuto, talina mwasirizi, talina ayamba. Mu ddoboozi mwe nsinzidde omulangira Jjuuko kukoowoola, ayi taata Kabaka bulamu, nga nakuyitabira era ng'onzikiriza okweyimirira abazzukulu. Muzzukulu gwe nkweyimiridde olwaleero, nga nsitula era nga nzuukusa omuzimu gwa jjajjaawo ogwanyiga ku luli, ku luno, ku mulembe gwo, kukakkanya obusungu. Ayi taata Kabaka bulamu, saasira. Ayi taata Kabaka bulamu, ono bwana bwana talina kyamanyi, ono mwana bwana ateesobola, ono mwana bwana ateeyinza, ono mwana bwana eyasanga omusango, mwana bwana eyasangawo ebbanja eritattaanyizibwa. Ayi taata Kabaka bulamu, naakusinzanga ne nkutendereza, naakuweerezanga obutalikoowa, naanyiikiranga eri abantu bo ab'ensi. Awo nno we nkusabira, ayi taata Kabaka bulamu, sonyiwa muzzukulu ono, sonyiwa omwana ono talina kyamanyi, mukwatireko muyo by'atasobola. Gwe Kabaka, gwe nannyinimu, gwe w'obuyinza, gwe kkubo, gwe bulamu, gwe mazima, gwe mulangira omukulu akiikirira abalangira bonna. Mukama wange, nkusaba mu kitundutundu mwatambulira ekyebbanja era ng'oli munyiivu, saasira, sonyiwa. Mwana bwana atamanya byaliwo mu kusooka, baba nga baamusooka baakunyiiza, baakusobya, tebaatuukiriza, baakulimba. Ku lwange omulangira Jjuuko, saba kubeera okusaasira n'okusonyiwa eri omwana ono. Omwana ono ku lw'amaanyi mwe ntudde, oba mutwe nga gwe gumuluma, oba musujja ne nga guva mu mmwe baalubaale, oba bwavu, saba biggweewo bifuuke olufumo, oba butasasulwa, saba biggweewo bifuuke olufumo, oba kulyazaamaanyizibwa, biggweewo bifuuke olufumo, oba nga baawola tebazza,
nga tebamusasula bamuli azaamaanya saba bifuuke olufumo oba nga byagoba bigaanye. Mukama wange, saba omutaggulule, saba omusumulule, wamugumiikiriza ku luli ng'akyali mu lubuto lwa nnyina, n'azaalwa ayi Kabaka waliwo, n'akula waliwo, olw'okuba ng'oli muzadde wamuleka amale okusanga ku by'ensi. Mukama wange nate teyeetegese, nate tanneetegeka, nate mwoyo akaseera. Wagumiikiriza bajjajjaabe, n'ogumiikiriza bajjajjaabe abaddawo, n'ogumiikiriza bakitaabe abaddawo, naye mugumiikirize. Gwe osinga okugumiikiriza mu nsi muno, era n'otulabula nga tetuwulira. Naye muzzukulu ono, si mpaka, si bujeemu kusoomoozebwa kwa nsi. Ayi Taata, Kabaka bulamu. Ayi Maama, Nabinene. Musaasire, mukwasizeeko oyo by'atayinza. Muwa obusobozi kubanga ensonga zo za nsimbi. Muwa obusobozi buli kimu kya nsimbi. Tayina n'amuwa, tayina n'ayamba, tayina mwasirizi. Ab'ekika baakyuka, ab'ekika baafuuka, ab'ekika baamuwoola. Ab'ekika baamwesamba. Ku lwange, Ayi Taata Kabaka bulamu, musaasire. Ayi Mukama wange, Kabaka, sonyiwa ensobi zonna ezaaliwo ku luli omwana ono nga tannazaalwa. Muwe okuganja mu nsi, muwe okwagalibwa mu nsi. Ayi Taata Kabaka bulamu, muwe obulamu n'obuwangaazi alabe ne ku bazzukulu. Ayi Taata Kabaka bulamu, omwana w'ono omutalize endwadde. Ayi Taata Kabaka bulamu, omwana w'ono muwe essanyu mu nsi. Ayi Taata Kabaka bulamu, omwana w'ono muwe eky'okukola, muwe okuweebwa, muwe emirimu, muwe obukozi, muwe obusobozi. Mwana gwe ofuna obusobozi, mwana gwe ofuna okweyagala, mwana gwe ofuna essanyu mu nsi muno. Mwana gwe otunuulirwe abantu b'ensi bakwagale abalungi. Entalo zidde ku bbali, empalana zidde ku bbali, emyoyo emibi gidde ku bbali, okufiirizibwa kudde ku bbali, ebikolimo bidde ku bbali, endolito zidde ku bbali, obutakwagaliza budde ku bbali, ennimi embi n'ebikolimo bidde ku bbali. Mwana gwe sumululwa, mwana gwe funa essanyu, mwana gwe bakuwa kalembereza, mwana gwe bakuwa ekiseera, mwana gwe buno bweyimirize, mwana gwe waayo omwoyo gwo eri beene. Kabaka bulamu, nannyinimu, nannyini nsi, seggwanga, oddizibwa essanyu, oddizibwa emirembe. Oddizibwa okweyagala. Weyagale mu nsi muno. Osanyuke essanyu ly'olubeerera. Ku lwa Taata Kabaka bulamu, aggulire omuzimu okutuddeko, guleme kujja nga mbubi, gujje nga mu bulungi, gujje nga n'essanyu. Jjajjaawo alekeraawo okujjira nga mu maziga, alimu okujjira nga mu nnaku, ajjire nga mu ssanyu, naawe weeyagale. Jjajjaawo abbulukuke, jjajjaawo asituke n'amaanyi n'omukisa. Ebisiraani n'okufiirizibwa bidde ku bbali. Ayi Taata Kabaka bulamu,
bwali butamanya obuli awo. Bwali butamanya, tewali bugenderevu. Musaasira ono avunnamye olwaleero. Mukwasizeeko mu byatayinza. Mulwanirire mu ebyo byatasobola kulwana. Muyombere mu ebyo byandibadde ayombamu, Ayi Taata. Muwe obusobozi wakati nga tasobola kubwetuusaako. Ayi Taata, tomuleka kugwa kuba muzzukulu wo. Tomuleka kubonaabona kuba mwana. Tomuleka kukaaba kuba mwana ng'abalala. Tomuleka yekka kuba teyeeyinza, talina bukuumi bumala. Nsaba omu ekitundutundu eky'obulwanirizi mu nsi, Ayi Taata Kabaka Bulamu. Muzzukulu wo nsaba omuwa amaanyi, Ayi Mukama wange. Muwa obusobozi alimu okufuuka ekisekererwa. Muwa obusobozi ave ku luyeye lw'abangi, Ayi Taata. Muwa obusobozi mu nsonga za lubaale. Muwa obusobozi mu by'emirimu gye. Muwa obusobozi mu byetaago by'obuntu, Ayi Taata Kabaka Bulamu. Muzzukulu ono muterewo ekkubo weritabadde. Taata Kabaka Bulamu gwe nannyini kizikiza, muzzukulu ono kusaba omuggirewo ekizikiza ekiri mu bulamu bwe. Addemu alabe nga bwe yalabanga ku luli nga muto. Era nkusaba omuwa obulezi nga tuyita mu bamama bannaalongo. Muzzukulu ono alimu okuviiramu awo mu nsi. Bwe ziba nsonga zo nga baamusooka baakulimba, mwetegefu ajja kuzitambuza. Mwetegefu. Weewaawo, Ayi Taata. Weewaawo, Ayi Kabaka. Weewaawo, Ayi Lubaale. Weewaawo, Ayi Abalongo. Weewaawo, Ayi Mizimu Gyattu. Endwadde ziwone, obwavu bukendeere, ebyesibye bitaggulukuke, n'ebigaanye bite. Amaziga gafuuke essanyu, okubonaabona gifuuke emirembe. Olubadde olutwe ludde ku bbali. Mukwasizeeko muzzukulu ono mu bugigi bw'ayitamu, mu bulumi bw'ayitamu. Weewaawo, Ayi Taata. Weewaawo, Ayi Jjajja Mukasa. Weewaawo, Ayi Maama Nnabuzaana. Weewaawo, Ayi Taata Kiwanuka. Weewaawo, Ayi Jjajjaffe Bamuyana. Weewaawo, Ayi Jjajjaffe Ddungu. Jjajjaffe Kayizi. Saasira, muzzukulu omuwa ekyokulya n'ekyokunywa. Saasira, omuyimirire eri Jjajjaffe Bamuyana. Weewaawo, bweza nnyo
bweza ddala. Kula abalongo b'ensi bakusumulule, kula emizimu gye wammwe gikusumulule, kula kiwanuka kyewanula akuwanulire, kula ejjembe evvumuzi likuvumule, omutima n'endwadde n'omubiri, kula ejjembe nnalubowa akubooyeko endwadde era akuvumule, atagulule ennyama yo kw'ebyo bikufumita omutima mu mirimu gyo, mu nfuna yo ne mu nsasula, bonna bulwadde. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Kibeere nga weewaawo era nga weewaawo. Ogenda kujja ebibatu wansi biyise mu maaso emirundi ebiri ku lwa bajjajjaffe, ogambe nti saba munzirize ekisonyiwo mpite mu bulumi bwe mpitamu nga munkuumye nga sifudde. Saba munzirize ekisa mpite mu bulumi bwe mpitamu ayi jjajjange. Weewaawo, ye nze omulangira Jjuuko munnabuddu.